Kali, mwebali nyo okubanga mugo belila, nze Salina Seif mwasuzi mutia, mwajibali keja aleo. Waluwa mauli ya gatali gasanyu, waluwa mchala na kato, miaka abiri mbosanvu, asangidua nebawalabi babiri, nga banobo na bawanikidua kumigua, nga batu gidua. Sige za nti abantu basatu wasanze mu nyumba nga batu gidua, nga bali ngeja kumigua. Okusinzira kubagenda maso n'okubanga abadde ku sini eno bagamba nti omukyalo ono abadde yanoba ku ba Patrick Kisimbi oluvannyuma lw'obutakkaanya obw'enjawulo era nga kyatwalira ddala ebbanga nga taliiwo wabula oluvannyuma lw'ebbanga eryo yadde akomyewo okuba nti munanga adda mu maka ge asobola okubanga afumba naye wayise akaseera katono nnyo ng'ate basanga enjega eno. Wabula kigambibwa nti nga bino tebinnabaawo omukyalo ono yawuliddwako nga bawanyisiganya ebisongovu ne bba Patrick Kisimbi era byabadde biwanvuwanvu oluvannyuma okuba nti ate omwami yatambuddemu n'agenda. Wabula omukyala bagenze okulaba ng'ayita abaana be ababiri bano omu nga wa myaka mukaaga omulala nga wa myaka ebiri n'abayita ne bayingira mu nju katono nnyo bagenze okwekanga nga mbutufu waliwo embeera omanye ewantu ewali embeera tewabula abatuuze bagenze okwekanga mutufu balina kye batategiira bagenze okukonkona enju nga omukyala ali kumuguwa ku mulabba nga n'abaana babiri nabo bali kye kimu. Wabula okusinziira ku ripoti etali ntongole eraga nti omukyala ono yandiba yasoose kubanga atuga abaana bano ababiri olwo nno naye n'amala ne yeetuga kubanga omwami yabadde yamaze dda okubanga atambulamu kwe ggamba okuviira omukyala omukyala we yalabiddwako nga ayita abaana okuyingira munda so ne kirabika nga omukyala ono yageze maaso n'okubanga akola ettemu lyennyini eryabaddewo oluvannyuma lw'emyaka gino ndowooza baakomi we yakomyewo ate beeyongedde kutabuka n'okubanga bafuna obutakkaanya sina kindi ng'omusajja amugobaganya olwo nno n'agamba nze nzirewa mu kusalawo okw'amangu labika ekyo kye kyamugidde mbongo nakato myaka 27 egy'obukulu bannange ensi si nyangu era ensi tuddaawo n'olowooza nti yakubangambe yakuyita mu buyisi abantu basanga ebizibu eby'enjawulo naye ekikolwa eky'okwetta oba ekikolwa eky'okutta omuntu bye bimu ku bikolwa ebyali badde bisembayo okubeera ebibi era Katonda by'asinga okubanga akyawa era omuntu akikola waliwo bano abakikola mbu mwoyo gwa ddiini ebyo byaliwo dda tebikyaliwo kakati mu mbeera eyo omuntu eyetta obatta omuntu ekintu ekyo Katonda akikyawa nnyo ebiseera ebisinga Katonda waakuwa okusoomoozebwa okw'enjawulo ebizibu eby'enjawulo oluusi aba akugezesa bukkiriza bwo ssaako n'obugumiikiriza kati ebiseera ebisinga w'otagumiikiriza ky'ova olaba abamu basalawo n'agenda makubo amakyamu aga sitaani abalala n'akola ekikolwa nga bino bino ebikolwa nga bino bya bwa sitaani si bya bukkiriza olwo sitaani oba shaitaani ebeekozesezza era ebeekuwangudde naye ebiseera ebisinga buli w'ogumiikiriza n'onywerera ku Katonda okubanga y'aba amanyi buli kimu yakipulaninga era abaasa okikuyisaamu kasita oba ng'omwekutte bulungi naye ebiseera ebisinga buli w'obanga togumiikiriza sitaani olwo aba akuwangudde so tubeere bagumiikiriza nnyo buli omu olina obuzibu obw'enjawulo bw'oyitamu olwayinza kukulaba ng'otambula ng'oyambadde bulungi naye nga ky'oyitamu tasobola kubanga akimanya oli asobola okulaba nga mutuufu oli onywa naye ng'ekizibu ekikuli emabega tasobola kitegeera nga gweka gw'okimanyi n'omutonzi wo kale era w'oba ky'omanyi ng'okimanyi na mutonzi wo sigala ng'okimanyi na mutonzi wo era omusaba akikumalire zaani gwe okulowooza nti naate gwe ogenda okyemalira so ng'ate olwo mutonzi wo akimanyiiko kale ebikolwa nga bino tubyewale nnyo era tubyewazise n'abantu baffe kubanga omuntu ono newankubadde tetuli balamuzi naye omuntu eyeetuze omuntu eyeewadde obutwa
omuntu eye akoze ekikola kyonna nga kyakwetta ekyamazima abana omusango omunene nnyo ewa Katonda we. Nze Salina Sif, assalamu alaikum.